Muna Uganda tukwaniriza mu kimbo wa Habo Research Clinical and Training Center tusangwa wano wakaliga tuina matabi agenja ulu abantu bafabe mukono tuina yetabi abantu bafe bogenze kwa itababiri tuina wetabi tuongera kujukiza nti ate 2017 tuwalize products zenja ulu bantu kanji nyonyo mbatne musibuka ate kubye nsusu kuruno ngaba kimbo wa Research Clinic twabatabulide ekizigo ekimunje nyonyo eri abantu munna na dala bantu abamuntu noli mweru buterevu kwate ekizigo kino soka weise kuna dala bana abantu abamuntu n'ebizigo byatuucha okwata bulungi nyonyo muisanko ebizigo binono biranti n'osubudde okubye masajinga mulimu ka abantu abamwaku gamba nti nzo lusolwa nge lwali mira dala era kye kino ekizigo ekigendo okwanu kulwa mwema bantu mwema kugama ntine ebizigo ngo bijeko ebizigo nze nalemerero ofune ekizigo kizigo kino tekibola na dala bo bamuntu ntino mweru kizigo kino kirungi nyo tekibola era tekina okwatakaniza abana bafabo bwala mubadde mukaba nnyo nga mugamba ku mbere ya kasaji saji bantu abamu nabira wona kwa mwami kimbo wangiziza ko kukirwanirira ngiziza ko kuwanirira Yesu zaagaana gama zimagasi garanti no mazime nseke bezibaza azibikira ne buli midagali ya kanali tya bantu bangi nyoba baddewo nakugamba ngezezaako nakugamba ngezezaako nakugamba ntudde no ngezezaako kwataganya kino ninga chonna kyagana fenga bachimbo wa Research Clinic chivula quality dagalali liri mu powder form kinyonyo byetwadde twogera ko konga bikwatagana nensu no mulino muntu omuna akugamba nti no no rususu nzikola bwenti ne bwenti olususu njanjaba niyo rususu no leya zizino fenga bachimbo watwatwa lubudde era mu section zisingo bungi badde to tulira nyonyo mu byansusu bantu bangi nyo buli abadde akugamba nti no kino twatwa lubudde ne tusindikira ddala Eden fakti senga abadde wuko omuchala twamusindikira dana nagena nasomo olusu olumaintaining otya actually fetuli bantu bakulu niru laba nti olusu obera ngo kwataganiza oba lusunga lwaffe ojja kibye ndiriza nti nembera yo netambulira ddala bulungi nnyo leya yo olusu ene soka kastodi maintaining abamu wese sirize ebizigo ng'ebizigo byamaanyi ku lususu ekinavaamu lijja jjoja abamu ne wese sirize ebizigo era nga byamaanyi ku mubiri gwonga gugwe bijja kuzibikira folicles bebuulira nti nobuli watambula atuuyana entunusi zimukuba akola atya byonna ffe nga bakimbo wa Research Clinical Training Center twongera okujjukiza ne tugamba nti ne ekizigo ngogendo kyesikiza bwe kiba nti no yagadde kwerukamu twabakolera ne sabbuuni ono sabbuuni ono ekigendererwa kye nti bw'osooka n'omuyisaako leeya eno eddawo actually gw'ayagadde okwogerako okunaffe tusangibwa wakalige simu yange eri 0704 45 93 50 0704 45 93 50 product ya sabuni yenu actually abasinga obungi ku outlet bagezezaako okwagala mufekinga naye nga sabuni ono mulungi nnyo ku bantu ng'olina stretch marks oba mugaba mulimu abazira n'omixinga nodya nogaa nti n'ekizigo weekiri naye ng'olina stretch marks nebona esisira tebijja kuvaayo mugabono bwanabanga wali soko dire ne bwata wa mugaba yeka naye nga ne inorusu olulabye mulimu olusu olumu nga teruwulira bizigu ng'olina bubyesisiza n'ova wa dakiika ttaano nga tobiwulira nti no kwebiri soko iseeko sabuni waffe n'otuzza otubuguma nkwegayiridde temweganya kufumba mazzi ennaku ettaano ezisooka fumba otuzza otubuguma ddira akawera ako kakwate ddira weiseeko wonna weoyagala okubeera nga weesisiza sabuni ono ajja kubeera ng'akwataganyiza sabuni ono bw'oba omulaba ate ajawukana n'ono nti mulimu nk'abantu baffe abamwaku gamba nti aa mwami kimbo njagala ejjinja limuli kuba ebinyonyi bibiri njagala okuddira omubiri gwange gusofuteningemu ate gubeere nga gulabika bulungi sabuni ono asofuteningamu era tukuumirako ekizigo kye bayita softening gel softening gel ono ayambako omuntu nti no bana abakyala abamu ntambula naye sitambula bwenti ne bwenti tukwataganya this time ffe nga abakimbo wa Research Clinic mutumanyi bulungi nnyo mu kujjanjaba endwadde bakyala batayina bwagazi abakyala batayina abaami abatayina nkwaso nti no sizaala tuyina reception ennungi ennyo wano wakaliga gweviiramu ku Ssekabaka gambo wa boda ina nti ngenda ku kliniki ya kojja kimbo wabamanyiwo tuyina sabuni wa fone eri abantu abaddugavu bantu bangi nnyo abeerawo mu buddugavu obubwe nga abwenyumirizamu nga bamuyita black beauty kyetukola ono sabuni bwe tumukuwa ayongerako okw'okusofuteninga leeya eno n'esobola okukuumibwa naye ng'olususu olushayiningamu era bw'omaliriza okubeera nti no okwataganyiza sabuni tuyina ekizigo kyaffe kyetukuwerako bakiyita black j gel Blacker J Shining Girl nti nno omuntu yenna nti nze ate ndi muddugavu naye nandiyogedde okusigalayo munnamu kkala yange
nandi yegedde okubeera kuoko actually nabadde njogera kuoko n'abantu abamu waliyo okulna kulwa polisi awo twali twogera kuoko n'abantu abamu naye nga batutegeeza nti abantu abamu abantu babeerawo obutabanguko obuviiridde mu maka omuntu atuuka esira ewasa omukyala naye ate omukyala nabeerawo nyenga ye w'obuteefaako omusajja yamufuna ngaolusu lwabika bulungi nnyo na buli kimu naye kati omusajja nga buli gwadde awaka atunula ng'alabanga omukazi yafuukanga mukozi bannanga abakazi toddiba jangu wefeeko oba oli mukalayo ya black tulina akazigo kaffe akamagejo habo jerry akazigo kaffe kano kalungi nnyo kali ku buli outret yaffe yonna abantu baffe ab'embalala n'emirirwano standby embalala gyetuli genda wooko kubalya mall ab'e Masaka tulyawo mu nnyendo ate nange emukono kennyini embeerayo buli lwakuna ew'obulenzi tulinawo ettabi actually bakimba wabulizakikini tulina amatabi abiri mulimu so bwoba oyagadde okwogera nange nze kennyini dokita mukyama kwanta essimu yange eri 0705 973 0485 kaziko kano kalungi nnyo kubaami abenyuma musaizi era okakwata bulungi nnyo endagiriro yonna kwekali weegendereze nnyo kalina okubeera nga kaliko lebbeno eriko ekigambo kimbo wa research clinic kubanga abantu abamu bagenda ne babifeekinga akaziko kano kukatunulidde munda kafaananira ddala nga green kuba kakolebwa mu magejo omubiri ne buno obuti bw'oku mutuba lwe bayita olusika nti olukwataganya n'obeera nti nno okakwataganyiza era okwatamu yisaako masaagi nga obeere nti nembeera yonna esobola okutambulira ddala obulungi tulina akazigo kaffe era stiiru bw'oba okatunuulidde kayinza okubeerako naye kano kaliko ekigambo power extra eri abantu abamu nti nno njagadde kwongerako ips kabina ntumbwe okugejjamu mulimu abantu abamu ng'omubiri gwagenda gwakulubuka abadde stressed osobola buterevu nnyo okubeera nti nno osobola okukwataganya weetuli gyetuli ewakaligeera abantu baffe nyongera okubajjukiza nti nok outret zaffe zonna zonna products zaffe nyingi nnyo nnyo eddwaliro lyaffe ddungi nnyo bw'olituuka mujja kuba otulaba mukutulya webusaiti twagigudde abaami baffe abeenyomera ddala tutunulidde nnyo abaami tunafuye abaami noonya eddagala n'otuuka wonna eddagala n'ebyomuyonza bikuyambako embalukeero ne kakutakamu ekuyambako ng'omuntu lwanirira leka kwefeebya kubanga gyeyongeramu kyetuyita kengelo exercise oba okubeera nti nomwami olina osobola okukwata amazzi ne bagabadde gabagadde gazze nobeera nti nosobola okutambulira ddala bulungi nnyo tulina ekisenge kyaffe ekiri private ennyo tuli registered tulina certificate of incorporation nti company ezaffe ebiseera ebisinga obungi nammwe abali nti no bugenda dubai bigenda wa tuli bulungi nnyo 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 nti no tewaliwo gyojja kugamba nti no ate nno nnemereddwa tewaliwo bejja kugamba nti naate kati nnemereddwa wano ebintu byaffe products zaffe osobola ozitwala ebweru osobola ogiweereza guno terimu elementi yonna kati bwoba otunuulidde embaluka ngeeno ojja kutunuulira embaluka nti nno kyekimu ku kintu ekikyasinze okubeera nti nno bw'oba okwataganya eri omwami embaluka eno eyamba nnyo bantu bangi nnyo nnyo abeerawo n'abeera nga munafu mubiri abaana baffe ab'obuwala n'abeera nga kubanja enseke zazibikira obwagazi bwanzigwako omusajja ne bwemutunuulira omusajja wange ne bwembeera naye sikyalina kyonna kyonna kyempulira mu mutima nti nno kiikino kyagala kekadde tuveeyo tulwanirire amaka tuli baana tuli baana ne bwonankola ebintu ebiringa ettaka tuli baana mujje kliniki yaffe nungi ddala era nga bw'ogiraba eri private otuukamu n'osobola okubeera nti nosobodde okwasaganya actually abantu baffe ab'emukono ate era buli lwakuna tubeerayo n'ennaku endala zonna kliniki ebeera nzigule tulina basenga abakugu mu nsonga ez'omukwano kimba wa research clinic erina basenga 16 mulamba bomanyi ab'amaanyi ennyo wano senga omumbejja nasolo senga nakiganda senga mariam n'abalala nti nno gwe kennyini bw'oba oyagadde nojja nogaa bino saati abanku seekolako munayinze ntya tulina eddagala lyaffe lyosooka n'otuulamu tulina omuyonza eri abaana abali bulenzi abaggwamu omutima abagiramu ddaladdala bakola masturbation system yayenjebuka nyongera okujjukiza nti jangu buzi tuula naffe jangu otunyonyole tokusirikira ndwadde tokweka ndwadde ekizibu ekiri nti no bwatuukawo ate natandika okugamba bantumye oba bakozebwe bati aa bw'otuukawo tunyonyole nti masturbation wagikozesa bbanga ki kubantu abamu abatera okukola masturbation otera okiraba nga kiyenjebudde nti kubanga oluzinga sense of human oba tokyayina bwagazi oba tokyasobola kubeerawo nga mwami abalala nekigendeza mu saizi ey'obutonde abalala n'afuna fatigue hypertension
nabiranga bulira chiko omutima gumukuba nabira ntino nechikuletera okubera ntino o obera ne increase mu desires ezokuhavinga sex ntino obera bulira chiko uliyango yagala okwegatta atese ngotuka mu chikula nola bira ntida okola chi oyagulira mangu chetuva tugamba ntino fenga bachimbo wabulisa chikine ni toilet ndagala lya feria iyo tribulation toilet ndagala lya feria ediyambako nomuyonga bicha tuine ndagala lya emergency mu bachata simazi ntino zenjakadde kubera ntino kuwataganya nkoko pombere ya amazi agamba ntino ze tapu yange yakalira ensulo za akalira kwegaide jangoto kiliye basenga wetuli era tujja kusobola okukwataganya bwe tubera tugenda kukoma huko tugenda kwongera kuko kumbera nti omuntu senga obeeranga wuli naye nga muno toganja tuyagalibwa oyinza kulota baba na Uganda babadde baludde nnyo ebbanga nga mutubuuza ku mbeera eyakasajisaji nti akasajisaji kiki bonna bw'oba okalabye ng'okyetegereza abamu oyinza oddiyita evvu oyinza oddiyita amanda naye nga ke kantu akabeera nti nokakkirizinga mu nseke zaffe eri omuntu yenna nkwegayirira omukyala bw'obeera nti no gy'oli oli mukyala nnabukaba embeera yaganira ddala bwejjeemu embeera nti nakoma tokomanga kubanga abantu bangi nnyonnyo tulina ebintu bye tusuubira mu bulamu bwaffe obeera ne targeti obeera n'omunno n'omulaba kyayagala so bwejjeemu eno embeera nti nze nalemererwa tolemererwanga kwata ekkubo jangu wakaliga mu kimbo wa research clinic osobole okukwataganya ne tuba n'omusa munaye n'omusa guno abantu bagukozesa ebintu bingi abantu abamu kuyamba nnyonnyo mu maka guyamba nnyonnyo mumaka era nga bwogulira nti nno musa basse kimu gukola nnyonnyo ku mbeera abaana bano abatalina magezi na buli kimu naddala senga oba ogunyise omusa guno bwe tugukwata nga tufuna ensigo zaago tusekula ne tubeera nti nno tukwataganyiza ate bwe gubanga gukuze nammwe abalina puresha eri waggulu naddala puresha ng'eri waggulu sigamba puresha ya wansi tino puresha yakka naye puresha eri waggulu oyambako okwo ogusekula n'okubiramu amazzi ag'ensujju oblanding amazzi ag'ensujju nobeera nti nogakwataganyiza na guno omusa gwennyininyini nobeera ng'onywa ojja kulaba nti no puresha ebadde erinnyalinnya ebadde ekola etya era singa oba okukinyweredde ebbanga okyekanganga n'amazzi ag'ensujju obadde ogakubira nobeera nti no tokyeganyiza n'okinywa tosobola kumala myezi ebiri ng'okyaga nti oba mbira mpekeza puresha oba kiki aa puresha ejja kudda ku nnoma abantu baffe abalwadde abasukaali nyongera okubajjukiza nti nno sukaali bulwadde era musinga obungi abamu tebakimanyi oli nabeerawo n'akogga oli nabeerawo sukaali olulinnya n'akola atya nabeera nti natambulidde mu mbeera yonna nga ya sukaali tulinakooka eddagala lino lyowutabula era nga bw'oliraba mu kaveera kaffe osobola oddikwataganya liringa kiboga olikwataganya eddagala lino n'oteekamu nko n'obeera ng'osobola n'okugunuunangako actually lijja kustabilizinga sukaali sukaali abaddemu 26 akola atya ajja kuddayo ku nnomo nti ali 6 ajja kuddayo ku nnomo yaayo obere nga tolinaako kintu kimu abalwadde abasukaali kuba tulina ne detox machines z'osobola okusooka n'olinnyamu sukaali ono agende n'aleeta ebintu bingi buli ddakiika omuntu n'obeera ng'oli stressed n'obeera ntino buli ddakiika weebuuza n'ogamba enjala bwekuluma n'olubeera lutalo bwekola bw'oti n'owulira ng'omutwe guse bwowugira n'obeera nga buli ddakiika oli addicted ku makerenda oli addicted ku insulin nodda osobola okujjanjaba sukaali n'ogenda mpula bantu bangi nnyo abalina sukaali nga tomanyanga nakumanya nga sukaali ya maintaininga ne diate na buli kimu sukaali si ndwadde oke sukaali ndwadde naye ante mu bujjanjabi bw'oba ogikutte bulungi osobola okuwangala ne sukaali emyaka gyonna nga tewali bwategedde nti nno kino olwaki nti sukaali yatambulira na diate one funangu okufuna obudde n'owummula ebutatuula mu kifo kimu abasinga obungi wandibadde ng'olinnyeeko awantu awamu n'ogamba olw'olumuko ogyemuuko ku ngatto otambuzeemuuko ku bigere actually ekyo nakyo ng'abantu tebakikola ki tebakisobola olwalina bw'oba otunuulidde tulinakooko emisuwa egimu nja bagerezaakooko ku musuwanga ogwange nti abantu ebiseera ebisinga obungi bw'oba okwataganyiza ne kintu kino nayagadde mukimanye nti nno buli omuntu lw'osobola okumanya waliwooko emisuwa gino nti emisuwa gino ennyama eno eyamba nnyo nnyo kyebulaba nti nno ku bantu ngaffe abatera okulinnyako mu detox machines ebigere bino n'obeera nti nno birinnyemu ojja kwekanga nti nno waliwooko ebintu byetasobola kumaintaina nga bino nti nno osanze omuntu nti nno emisuwa gisaze emisuwa gino gye gifuga ebigere bino emisuwa gino bw'oba ogikwataganyiza na muno buli bw'olaba nga gizze kungulu kitegeeza girina kigiraakinga munda era gikuluusanyizibwa oba giruuzenga kati bwobanga otudde bwoti n'olinnya mu detox machine eyo ojja kgenda okucekanga muno ekuyambako one okuprotectinga olususu lwono n'obeera nti none bw'obanga oluuzeeko
nebulenango lukutte kulabira ddalango lusubulo kwenango one luli soft atengo okubulukuli energetic two ojatunulira kumbera ku system yebigere nti ebigere bino mulimu kwembera eriwo negedde mbagirize ku bintu byange kwanga nzibisende bisengo obungi abamu batena ne bajja nosanga nga ndi mu detox machine yange ninyo bulu sitambiza bigere ebintu bino bikwatagana butelevu ne senses muno mwe musinzira emisuwa gyonna egifuga obulamu obw'omuntu kifuna bibigere buli bwe bitandika otandika okuluzinga buli kimu otandika okuluzinga buli kimu n'ogamba kati ebigere bitandika ogenda okunyanga system etandise okuyenjebuka nyingo zonna wagambye nti nakuuma kano kalungi nnyo nnyo akuuma kano kakozesa kintu kyamasannyalaze naye laga kugamba sigamba nti nno ng'abantu b'ogamba buno obuuma obwa bulijjo okalinnyamu olina okufa okulaba nti nno bw'olinnyamu bw'oti ebigere bino birina okuwuliramu kati kikwatagana nakubeera nti ebigere bino tuba twagala buli ddakiika nobeera nti nokoze eki obikuuse byo biyambako nnyo nnyo nti no bobeera nti ebigere bino obikuuse bw'olaba ng'obukyafu bubadde bungi nnyo omubiri oyongerako oko nobeera nti no okwataganiza kayambako okwokubeera nti ebigere bino bobeera ng'obikuuse kati naba otunuulira ekigere kino nti bobeera ng'okikuuse bwoti kajja kubeera nti no kayambako okwokugira kubanga tulina eddagalo lyeryo lituliwamu eryaffe era ekigere kino onoogenda okukiggyayo ogenda kukyekanga nti no bw'obeera otuukiriza bwoti buno bwonna bwonna obubaddeko kuno omanyi kuno kwe kutera okuleeta ennyebbugumu ojja kukyekanga nti no buno bwonna bwonna bujja kuvaako na buli kimu tekiriiko nti no oba olina endwadde yonna mu mubiri nti olyoka okikozesa aa bantu bangi nnyo nnyo abamu buli luvannyuma lwa mwezi akikwataganyiza ddala nabeera nti no ekintu kyonna kyonna nkitambuzizza bulungi nga buli luvannyuma lwa mwezi akikwataganyiza ddala nekibeera nti no ekintu kino era bw'ovaamu kuuma kano okwatira ddala bulungi nnyo n'oyongera n'obeera nti nno weesimuddeko oka eddagala lino lijja kubeera lisobola okutangira ddala ddala obulungi ennyo tetulina buzibu nnyo sigamba nti nno oba kintu kya public aa tekiriiko nti nno kintu kya public kintu ky'osobola okubeera nti nno okwataganyiza lwansonga nti yekwataganya buli kimu olina okujja bw'ojja tulinako oko ebintu ebimu nga gwe abagamba nti naa nze bwe mba nkwataganyiza bwe nti nnemereddwa kino tujja ne tukwataganya ne tukuwa ebizigo byaffe nobeera nti no obyesesereza bw'omala osobola okulinnya mu detox machine eyo ebigere bino n'obikuumirako oko bw'oti ojja kwekanga nti nebibadde bisanyalala ebibadde byokya ebibadde bibeerawo nti nootuyanirira treatment y'ebigundi eyo bwe tubeera nga tugikuwadde ojja kudda mu mbeera ng'omuntu ojja kudda mu mbeera gwe kyemanyiza bwemanyiza nti nomubeera ng'omaliriza kyonna osobola okukwataganya tu nga tonnafa ku kintu kirala fangayo nnyo okumanya nti n'ebigere bino biwadde saaviisi emala n'osobola okukwataganya buli kimu abantu baffe ogenda n'okyekanga nti n'ebiseera ebisinga obungi eddagala lino lirina okufumbibwa mu bukugu obungi ennyo olw'ensonga nti mixture engeri gye ziri ntimu nnyingi liba lirina okufumbibwa mu bukugu ennyo era olyekanga nti n'ekyovu kino bwe kibeerako okokuli naddala ku ddagala erigogola mu nseke eryoza mu nseke okyekanga nti n'ekyovu kino bwe kibeerako okino kiteekinga ekyovu kino ne kimala okugwako lwaki buno bwe buka era yembeera omuntu gy'okwataganyizaamu eya bulijjo olikwataganyiza ddala n'ofuba okulaba nti n'olitabula kubanga guno muyonza nti guyambakoko okubeera nti sisitimu y'omubiri gwo gyetudde era bimikisingibwa bulungi nnyo nnyo noyongedde n'olikuba toligayaalire lifumbe ng'olitaddeko oko keya ekirungi kya byonna nti noffe tulyefumbira nti lifumbe ng'olitaddeko keya lwaki nti lisobole okutabulwa ebikolo bino byonna byonna bitambule bulungi nnyo era ojja kyekanga nti no kati nga wano bw'oliraba nti no ekyovu kigenze kikendeera awo omuntu osobola okukwata n'osene bulungi nnyo ekitundu kye ekyatambuko n'obeera nga wenyweredde so tulina kye bayita body soft body soft kyekizigo kino era bwoba okyetegereza ennyo ebiseera ebisinga obungi kyonga kyo bwoba okyetegereza ennyo kiri mu langi actually erimuko kanka bulubulu eri abantu mwenna abayina enkovu enkovu oba yamuliro oba bagirabiryako oba akwataganya batya ajja kubeera ngaosobola okuwagala kino kizigo kyabantu abaagala okwerukamu nyongera okiggumiza nti bwoba oyagala okwerukamu olwedde nga toli mweru kinyonyole lwaki nti purodakiti ya kino era ojja kiraba kiriko ekikebe kyakyenvu kyawukana kati kyokwatagana nono sabbuuni nti sabbuuni ono gwe twagala n'osooka nobeera nti osizzaako oluvannyuma okumuyisaako olya n'okwata ekigozigo kino nobeera nti nokikwataganyiza sabbuuni ono n'omuyisaako bulungi nnyo era kati bwoba otunuulidde ebiseera ebisinga obungi abantu babeera beeru se ewamu mweru owalala tabeera nti notasobola kugira
tina kadagala kafika na ka skin balance. Nti skin balance ono wrinkles kakiriyalinga bungi nyonyo skin balancing gel kaluzibu kalungi nyonti nabubosobodde okubeera ngaokakwataganya kati mulimu abamungu olusite balancing yagezaako okulabika nti naakwataganya ate nekimanya nekitavaayo bulungi kano kali smith kiyambirako ddala ddala nti nobwomala okubalansinga ate ojja kukwata mu kino ekizigo nti kiri smith tekiba olaba mwami actually tekiba olaba mwami oba muntu wa bulijjo osobola bulungi nnyo okubeera nti nasobola okukwataganya mpozi n'abantu abamu ku kizizudde nga bakimba wa research clinic nti tusanze situation nti mulimu nk'abantu abamu abali diabetic abalina sukaali n'omwekanga nti muno sukaali abaddewo olw'endya embi na buli kimu eccupa eno ekwataganya 100% ya habo natural ya habo era sukaali bw'obeera nti nno gwe sukaali akulemeddeko obusunda n'obeera nti nno osunze ekyovu kino n'obeera nti nno omeddeko abasinga obungi batera nnyo ne bagamba nti aa ngaliwomerera ngalikola litya no tekigana nammwe nga sukaali mu kika gyali mulimu nk'abantu abamu endwadde zijja ne zigoberera nga mu kika gyali ne maama wo yamulina so ebyo byonna byonna weebiri.